mutima gwo nokumanya kulisanyusa omwoyo gwo. For wisdom will enter your heart, and knowledge will be pleasant to your soul. Mwana wange buno kwatange ebigambo byange notereka ebiragiro byange mu bulamu bwo, era nossayo omwoyo eri amagezi, era nossa omutima gwo eri okutegeera. Daddala singa oyayaanira okumanya, era noyimusa eddoboozi ly'osabe okutegeera. Bonooganonyanga nga ffeeza, era noganonyanga ng'ekyobugalga ekyakwekebwa. My son, if you accept my words and store up my commands within you, turning your ear to wisdom and applying your heart to understanding. Indeed, if you call out for insight and cry aloud for understanding, and if you look for it as for silver and search for it as for hidden treasure, then you will understand the fear of the Lord and find the knowledge of God. For the Lord gives wisdom, from his mouth come knowledge and understanding. Kubanga Atukirivu balitula munsi, era bagolokofu baligisigalamu, naye abakozi ebibi balifiirwa ebirungi eby'ensi, n'abatali beesigwa balizikirizibwa. Aletambuliranga mu kkubo ly'abo abatya Katonda, era onyerere mu makubo g'abatuukirivu, naye abakozi ebibi balifiirwa ebirungi eby'ensi, n'abatali beesigwa balizikirizibwa. Thus you will walk in the ways of the good and keep to the paths of the righteous. For the upright will live in the land, and the blameless will remain in it. But the wicked will be cut off from the land, and the unfaithful will be torn from it. Thus you will walk in the ways of the good and keep to the paths of the righteous. But the wicked will be cut off from the land, and the unfaithful will be torn from it. Mukama terekera abatuukirivu amagezi amalungi, era abangabo yabo abatambulira mu bugolokofu, abatambuliza mu makubo ag'obwenkanya, era batyo Mukama akuma ekkubo ly'abatukuvu be. Olwo lw'olitegeera Obutuukirivu, amazima n'obwenkanya, weewaawo buli kkubo eddungi, kubanga amagezi galingira mu mutima gwo n'okumanya kulisanyusa omwoyo gwo. He holds success in store for the upright. He's a shield to those whose way of life Is blameless for he guards the course of the just. and protects the way of his faithful ones. Then you will understand what is right and just. And fair every good path, for wisdom will enter your heart, And knowledge will be pleasant to your soul. Aletambuliranga mu kkubo ly'abo abatya Katonda, era onyerere mu makubo g'abatuukirivu, kubanga atuukirivu balituula mu nsi, era agolokofu baligisigalamu, naye abakozi ebibi balifiirwa ebirungi eby'ensi, n'abatali beesigwa balizikirizibwa. Kale tambuliranga mu kkubo ly'abo abatya Katonda, era onyerere mu makubo g'abatuukirivu, naye abakozi ebibi balifiirwa ebirungi eby'ensi, n'abatali beesigwa balizikirizibwa. Thus you will walk in the ways of the good and keep to the paths of the righteous. For the upright will live in the land, and the blameless will remain in it. But the wicked will be cut off from the land, and the unfaithful will be torn from it. Thus you will walk in the ways of the good and keep to the paths of the righteous.
ekizikiza abasanyukira okukola ebikolwa bibi abanyumirwa ebyo busirusiru abantu abo bamakubo amakyamu era bakujujukuju mu ngeri zaabwe. Wisdom will save you from the ways Of wicked men from men whose words are who perverse, have left the straight paths, to walk in dark ways who delight in doing wrong, and rejoice in the perverseness of evil, whose paths are crooked and who are devious in their way. tambuliranga mu kkubo lyabo abaca Katonda, eronyerere mu makubo g'abatuukirivu, Kubanga batuukirivu balituula mu nsi, era abo agolokofu baligisigalamu, naye abakozi b'ebibi balifiirwa ebirungi eby'ensi, n'abatali beesigwa balizikirizibwa. Kale tambuliranga mu kkubo lyabo abaca Katonda, eronyerere mu makubo g'abatuukirivu, naye abakozi b'ebibi balifiirwa ebirungi eby'ensi, n'abatali beesigwa balizikirizibwa. Thus you will walk in the ways of the good and keep to the paths of the righteous.